Okyali ku radio Muddu, radio ey'omuntu wa bulijjo, mwebule kwiranga ate mugyekomiddeko, mwebule kwiranga ate muwuliriza. Tukyali mu kitundu kino ekisooka ekyenteekateeka eno eya Tulatwenke Sports Special, era nga njagala okutegeeza koko nti kikutusibako bannaffe aba Betwinner. Betwinner tugamba nti tukyalireko ku betwinner.co.ug osobola okubeera nga ate weefunira bonuses ez'enjawulo ezikwata mu bitundu 200 z'ogenda okubeera nga ate ofuna. Kale no ku ssente z'osobola okubeera nga toteeka ku akaunti yo okuva ku 10,000 paka ku 900 ogenda kuba nga ate ofuna bonuses okuva ku bannaffe aba Betwinner. Namwe abazannya kasino, abazannya games ezo ku internet, abazannya kasino mugenda kubanga mwefunira spins 15 nga za bwereere. So tweyungeko obulamu osobole okuba nga tobutambuza bulungi. Tugamba nti tokozesa VPN. Tokozesa VPN ewaffe just oteekamu butesi betwinner.co.ug. Bwe banakusaba promo code ateekamu Uganda win mu capital nene oba capital letters Uganda win nga tokyawuddemu kiteekemu wamu osobola okubeera nga ate ensonga ozitambuliza ddala malidadi sana. Gulawo account naffe ku Betwinner ogenda kubanga twewangulira n'obujozi ogwa Betwinner mu nteekateeka eno nga bwegenda maaso n'okubeera nga ate etambula gwe wenna awulirizeeyo omuntu wa bulijjo radio Muddu. Ogenda kubanga otukwirako ku ssimu noti 8 noti 11-34-24 noti 8 noti 11-34-24 osobola okubeera nga ate omanya kyota nakyobuzabuziddwamu era nga essimu eyo gyogenda okubeera nga ate okubako ya bwereere. Be bannaffe aba Betwinner.co.ug abakutuusaako essaawa eno esooka ey'enteekateeka eno eya Tulatwenke Sports Special nga bwegenda maaso n'okubeera nga ate etambula. Ekitundu ekyokubiri ekyenteekateeka eno eya Nantamegwa kyo kimaze okubeera nga ate kigguka. Omukulu obadde weebenera okwerabira oba owulira nga dangerous substitute abalina naye nawe osobola okufuuka dangerous. Kale twabike ekibuzo ekisooka, ani kapiteni wa ttiimu ya Real Madrid? Nacho Fernandez. Obadde ogenze baba. Ekibuzo ekyokubiri, njagala ompe club omusambi gwa Alexis Sanchez mwasambira. Ali ku Inter Milan. Bakuwe. Ekibuzo ekyokusatu, njagala ompe club yajjamu club ya Arsenal mu mpaka za FA Cup season ewedde. Ompe n'omupiira nga bwe gwaggwa. London yakuba Arsenal. Gonzaga wenu. Nga bamukuba nnyo. Olimba. Alimba. Substitute. What's my Peter? Manchester yakuba Arsenal gole mu kubwerere. Manchester Arsenal gole mu kubwerere. Ajja balonda dangerous substitute musanga. Osese kozi ovudde wa Kimanya B. Ani kimanyi wa Kimanya B? Jamiru sijja kuwa. Ekibuzo ekiddako, njagala ombuulire ebyava mu mpira gw'eggwanga erya Bungereza mu round of 16 mu mpaka eza World Cup wa 2022. Yakuba Senegal golo 3 kuweerere. Yakuba Senegal 3 bwereere bakuwe. Oli bulungi? Kino kyekiddira ekisembayo. Omuvuzi mbumotoka obutono obwa Formula 1 avuga fastest lap oba omwetololo ogusinga bamuwa points. Bamuwa points meka? Points kumeka. Wangi? Points abiri musanvu. Wangi? Substitute. Sando but the chance.
Substitute jangu. Munswazizannyo. Ndawula bwemu ku kiboko. Kiboko zangu banzi kukulira gye. Point emu. Omwetooloolo ogusinga fastest rap. Tubyogera wano nti Lewis Hamilton yabuze niyetola omwetooloolo yabadde ne points 25 ne bamwongerayo point emu. Buli tukola brand. Are we together class? Yes. Kati ekisembayo teri kironda. Teri kironda ekisembayo. Kiba kikukanyage. Kino ansa tuba twagala kimu. Ye oba nedda. Kibuuzo kyokiyita penalty. Penalty. Kyosooka okwogera. Tetutwala. Njagala owulirize bulungi. Omuzannyi Cristiano Ronaldo shirt number yasenga okwetimba ku Sporting CP bagiwumuza club eyo omujozo gwe yaguwumuza. Kituufu oba kifu? Kifu. Naye timu omujozi n'28 bukyali active. Tafunyewo. Atafunyewo. Tebakironda. Tebakironda. Bango ali mumanyi. Mukama wange. Nakimanyi bawesize ekitiibwa. Kozi onava mu kimanya. Onava mu kimanya. Then Timothy waawa. Timothy wa Kirumba. Kiyamani ono ekiyamani muli. Olagambye oba Yesu. Kale lutalo lwa NFB. Jukiza abantu amanya. Waswa Peter wagira club ki? Hassan Vipers. Tusimbudde. Omusambi Christian Stewart. Captain wa club emu muzannyo gw'omupiira. Bamanyaga club eyo. No sir. Substitute. Sinja. Yona. Come. Damu kino. Mbulira hat-tricks. Zetwala mu World Cup wa 2022 n'abasanya ba Patrick ezo. Hat-tricks Billy Onkalo Ramos ne Kylian Mbappe. Bakuwe busatu. Yes, bagoberera nnyo World Cup olwo baaba. Damu n'ekino, kozi wagira club ki? Naye era nebyomanyi ojja bitegeera lwampaka. Mbulira omuzannyi Erik ten Hag bwe yasooka okusayininga ku Manchester United. Busatu. Damu kino. Mpaayo abasipaana ababiri oba amanya g'abasipaana ababiri abali mu kuvuga obumotoka bw'empaka mu season ya 2023. Carlos Yunzine, Fernando Alonso. Busatu. Ekidirira ekisembayo. Omusambi Nicolo Zaniolo azanyira club ki? Aston Villa. Busatu. Ekisembayo. Tebakironda. Era njagala okolinga munne bwe yakoze. Njagala answer kituufu oba kifu. Postcodes. Think wali omulabyeko wali omuliddeko. Scores oyo tiyateberako Man U goal yonna ng'ali munda w'entawo. Kituufu oba kifu? Kifu. Bakuwe. Obusatu.
Wode wage teri kateri. Atebe katebe naye nga kwatiwuliddeko. Oli yagimuwadde. Oba yadde agala mutomeza naye. Kale nno bannaffe aba Mabs Autoparts wali mu Nakayiba bagamba nti bataddewo ekirabo ekyomuwanguzi wa Nantamegwa 2023 osobola okubeera nga toyitawo wamma gwe n'oba wagira okufaako bufi balina sipeeya ow'emmotoka ennene zonna ojja kubeera nga toyitawo bamukuwe ate nga bajja kuyambako n'okufuna emmotoka ey'ebirooto byo mu kaseera kano empya nkadde zonna bajja kubeera nga ate bamukufunira kale ne balina sipeeya okuvaako mu mawanga ag'enjawulo wali egweri w'eggwanga bye bamuwereetera asoyitayo wali Mabs Autoparts mu Nakayiba osobole okuba nga ate ensonga ozitambuza bulungi ku noti 7 noti emu 54 75 07 noti 7 noti emu 54 75 07 ate wamma ensonga ozitambuze bulungi kojja kankutwale bukwakaayo ensonga tuzitambuze kozi wavuddewa Kikungwe Kayunga so ekibuzo ekisooka mpa amannya g'omutenesi wa club ya Sevilla Jose Louis Mendeliba bakuwe ekibuzo ekyokubiri kozi wagira timu ki Chelsea nere byamujjawo bitegeera si bwe kiri bonna bajjawo basambira mu Premier League oba Vipers mbadde mabina kuga Vipers teri mu Premier League kale mpa omusambi atata gwe yasooka okusaninga ku timu ya Arsenal tewali substitute bamuyita Pablo Mari tugende Luis Openda azanyira club ki RB Leipzig we ow'Ekikungwe bakuwulira ninayo nno muganda wange awo Ekikungwe bamuyita Sebuufu mwami atunga ngatto tugende USA alina captain yakyasinza okubeera omuto mu World Cup wa 2022 pamanya kibe twataddewo kalungi bekikule musooka ne weesigamu ng'olowooza Taylor Adams bano keyefuumulire baabo wamaaniyo kojja oli bulungi tugende ekidira ekisembayo njagala ombuulire omuvuzi wa Formula 1 bwawangula afuna points mmeka bwawangula race 25 bafuwe ekibuuziro kyesembayo mumatovu kakikubuuzi sebo owuliriza bulungi esebo abambaga kirimu omukisa n'ebirala mpozi ogira kulabu ki kirungi kigwa mu Chelsea mwennyini terera mu katebe akosebe Chelsea tefunangako musambi ateeba goal nga yesooka mu sizoni yali gy'eggwanga erya Bungereza okuva mu 1992 kituufu oba kifu tebakuwa Chelsea tefunangako musambi yenna n'ateeba goal nga yesooka mu season kitegedde embuuza gye nakuuza ekibuzo wagiwulidde kyadekkirira bulungi Timothy basayiriwa kale Timothy bali eyo ebirabo bikulinze anda ebirabo birinze Timothy bwayitawo simanyi oba banaakola batya Timothy ekisooka mpa amanya g'omutendesi wa Celta Vigo
Substitute. Ayo. Bamuyita Rafael Benitez. Kyokubiri. Ani yali atandika Mexico mu World Cup 2022? Teri alonda. Messi bwe yakuba Mexico golo nga twayimba Gerard Martino. Gamba ali ku munnansi we. Bwabonereza tuganuga ati bane Gerard Martino ate yagala okujja mu Argentina. So Gerard Martino yali atendeka Mexico mu World Cup oyo. Ekiddako Timo. Omusambi Renato Sanchez asambira club ki? Roma. Webusatu. Ekiddako mpa omuwendo gwa points omuvuzi w'emmotoka z'empaka Max Verstappen gwalina mu 2023 Drivers Championship mu Formula 1. Edda yangu sebo. Yes. Come. Timo ekidirira ekisembayo. Ogera no balancing ebitawali nange ka balancing irena. Ani yali top scorer wa Chelsea campaign wedde mu liche gwangirya Bungereza n'omwendo gwa goals gwe yakuba. Kaya bis. Busatu. Sembayo. Njagala answer kituufu bakifu. Mu season ya 2012-2013 omusambira wa Messi yateebako mu mipiira 23 egidiringana egya La Liga. Kituufu oba kifu? Kituufu. Kikyamu. Ogenzo wabikira magia. Kale ebibuuzo bya leero bwe bitwe bitambudde gwe nawo mulungi awulirize omuntu wa bulijjo mwebali nnyo mwebalire ddala ye quarter finals esoose olunaku olwaleero olunaku olw'enkya tugenda kubanga tufuna quarter final ey'okubiri Kawadwa Nicholas owa KCCA ne Manchester United then Luyimbazi John Eric owa Chelsea ne Saza Eliabuddu Senyonjo Robert owa Police ne club ya Arsenal Alule Evaristo owa club ya Chelsea ne Vipers bagenda okujja olunaku olw'enkya then ku lunaku olwokusatu Ayindisibe Benson owa Chelsea ne club ya Nesaza Eliabuddu Segirinya John owa Madrid ne club ya Sports Club Villa Chene Ian owa Manu ne club ya Vipers then Waswa Andrew owa Manu ne club ya Vipers. Lunaku olwokuna ye Mazira Dennis owa Manu ne club ya Vipers ase Kamaru Ronaldo owa Arsenal ne club ya Vipers ase Gali Oscar Sidini owa Manu ne Saza Eliabuddu then Matovu Ali owa West Ham ne Misinde atenga ku lunaku lwa Friday tujja okumekereza enteekateeka eno eya quarter finals kuliko Sirwadda Leonardo owa Manu ne KCCA Assemblyman Akram owa Manchester City Kaboko Zanua owa Manu ne club ya KCCA then Magembe Trevor owa Manchester City ne club ya Sevilla. Njagala okujjukizaako ko Sabrina nga bwagatta abannaffe aba Paragon Zone balino bataddewo ebirabo eby'abantu abana bagenda okubanga batuuka mu finals abagamba nti genda bakuba ebifaananyi osobola okubeera nga tonyumirwa walina birthday parties n'emikolo emirala bajja kubeera nga tebakuba ebifaananyi agenda bugenzi wale ku Tabula Building ojja okubeera nga towasanga ku noti 753 760 0592 oba noti 784 56 27 81. Njagala okujjukizaako bannaffe Mabuzi Auto Parts wali mu Nakaiba
gende basobola kubanga ate bakuba ebifaananyi mu kaseera kano rather agenda yosobola okubira nga ate weefuna sprayer ow'emmotoka ennene nagamba nga kanta gamba nga tipa fuso magulu 10 n'emmotoka endala ate nga bajja kubanga bakuyambako okufuna emmotoka yonna gye weetaaga ey'ekirooto kyo ku bbeeyi eya wansi enkozeseeko n'empya entike n'eyawano mu ggwanga eryaffe erya Uganda ku noti 7 noti emu 5475 07 obulamu wamu osobola okubira nga ate okutambuza bulungi then bannaffe aba green crop fertilizer kyekigimusa ekyo ekigenda okubeera nga ate kikuwa omudigido mu nnimiro yo mu kaseera kano bwe mulimi oli mukuteekateeka nnimiro yo genda okozesa ekigimusa ekigenda okuba nga ate kigumisa ennimiro yo obulamu butambule ekigenda kiyambako ekibeera kyo okubeera nga tekikola bulungi wamma kigenda kukuwa amaanyi mangi kale nno kigenda kuleka ennimiro yonna eriya ya green kigenda kutta obuuka obw'okukimera ate n'obwo bw'omu ttaka ate nga n'endwadde zonna kigenda kuba nga kizitta kale nno kigenda kuba nga kikuyambako era ensigo eyo okula obulungi ate nga ekulya ku sipiidi ya waggulu nnyo n'obugimu mu ttaka ku noti 7 noti 6 52 49 oba noti 783 04 00 26 osobola okubeera nga ate ensonga ozitambuza bulungi ketugende ewa Silvia Sabrina. Neyanzannyo neyanzege okusooka dambozako goina eyekumide ku kindama n'akamuzeŋŋana ekinamta n'akamuzettaani radio bujo radio muntu owa bulijjo Nantamegwa Webyemizannyo 2023 tuli mu quarter finals era ng'olunaku olwaleero mu studios tubaddemu ne mwana mulenzi we gwe bayita Sewante Ronald omuwagizi wa club ya Vipers akosa club ya Chelsea Waswa Peter omuwagizi wa club ya Arsenal ne club ya Vipers akosa Asencha Kizito Alex omuwagizi wa club ya Chelsea ne club ya Vipers akosa mwana mulenzi oyo gwe bayita Sunday Timothy omuwagizi wa club ya Manchester United okuviirako mu ggwanga erya Bungereza akosa ne club ya KCCA okuviirako wano mu ggwanga erya Uganda. Akutte ekifo ekyokuna olunaku olwaleero ye Sunday Timothy omuwagizi wa club ya Manchester United ne club ya KCCA bwe twabadde mu bibuuzo okuviirako wano mu ggwanga erya Uganda byo byagaanye wabula ekyamweyimiridde eyalonzeyo ekibuuzo kyabadde kimu n'akuŋŋaanyawo akabonero kamu bwe tugenze mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga n'addamu ebibuuzo bibadde 2 ewamu omugatte n'afuna obubonero 6 n'alondayoko n'ebibuuzo 2 kitegeeza nti mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga ewamu omugatte n'akuŋŋaanyawo obubonero 8 ekibuuzo kyetwatumye ekya penalty bakimubuuzizza kyaganye kitegeeza nti ewamu omugatte amalidde mu kifo ekyokuna n'obubonero 9 akutte ekifo ekyokusatu olunaku olwaleero ye Sencha Kizito Alex omuwagizi wa club ya Chelsea ne club ya Vipers we tubadde mu bibuuzo okuviirako mu ggwanga erya Uganda azzeemu ekibuuzo kimu n'akuŋŋaanyawo obubonero 3 we tugenze mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga azzeemu ebibuuzo bibadde 2 n'akuŋŋaanyawo obubonero 6 era mu kubeera ng'afunye obubonero 6 yalonzeyoko n'ekibuuzo kimu ewamu omugatte mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga n'akuŋŋaanyawo obubonero 7 ekibuuzo ekya penalty kyagaanye ewamu omugatte n'akuŋŋaanya obubonero 10 akutte ekifo ekyokubiri olunaku olwaleero ye Sewante Ronald omuwagizi wa club ya Vipers ne club ya Chelsea we tubadde mu bibuuzo okuviirako wano mu ggwanga erya Uganda yazzeemu ekibuuzo kyabadde kimu n'afunawo obubonero 3 yalonzeyoko ekibuuzo kimu kitegeeza nti ewamu omugatte mu bibuuzo okuviirako wano mu ggwanga erya Uganda n'akuŋŋaanyawo obubonero 4 we tugenze mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga azzeemu ebibuuzo bibadde 3 n'afuna obubonero 9 ebyokulonda yabyesonyiye n'ekibuuzo ekya penalty ne kigaana ewamu omugatte n'akuŋŋaanya obubonero 13 kwe kumalya mu kifo ekyokubiri olunaku olwaleero akulembedde olunaku olwaleero ye mwana mulenzi oyo gwe bayita Waswa Peter omuwagizi wa club ya Arsenal akosa club ya Vipers we tubadde mu bibuuzo okuviirako no mu ggwanga erya Uganda oba osobola okubeera nga biyite ebya local sports yazzeemu ebibuuzo 4 ewamu omugatte n'akuŋŋaanyawo obubonero 12 n'alondayoko n'ebibuuzo 4
kitegeeza nti ewamu mu bibuuzo okuviirako wano ewaka yakuŋŋaanyizaawo obubonero 16 wetugenze mu bibuuzo okuviirako wabweru w'eggwanga era n'addamu ebibuuzo 4 n'akuŋŋaanyawo obubonero 12 n'alondayo 2 ewamu omugatte n'aweza obubonero 14 ekibuuzo ekya penalty yakiyise wetugasa obubonero 14 gattako 16 gattako 3 ewamu omugatte bwe bubonero 33 abayisewo olunaku olwaleero okwesogga omutendero oguddako Uganda mulenzi we gwetase wanti Ronald omwagizi wa club ya Vipers ne club ya Chelsea amalidde mu kifo ekyokubiri olunaku olwaleero ne point 13 akosa Waswa Peter akulembedde olunaku olwaleero omwagizi wa club ya Arsenal ne club ya Vipers amalidde akutte ekifo ekisoose n'obubonero 33 olunaku olwaleero. Sana kateba kwa kasigaddemu ng'omanye ebivudde mu kulonda wakasigaddemu ng'okimanyi tolina okutumira tumira sande bigaaniddewa biganyemu kisabuuzeemu kubanga nze bolaba bambuze ekibuuzo kya Benitez koci wa Celta Vigo gemu ya Madrid nagira ngekuba Celta Vigo era nga ye koci aliwo naye otuuka n'otalama kikaana omukisa gugaana ebyabo tebikulemye kuba ebibuuzo bibadde bibiri n'ekyatata matino mbabiyita ansinzawo okubira ansinza obubonero obadde ndowooza 3 obadde na 13 obadde na 9 so singa ebyo ebibuuzo mbizzeemu omanya naaniisirewo naye omukisa tegubadde nange tegubadde gugulu kulinda omwaka ogujja